Adente sawenti dadi titufune ya kazinga tukazimbe ko bwababiri nze nawe mwaliruda wanga nonya mulyoke mwesombe nga mfunye mumuleko mwana yetaye mozele tyono ye yakera mwana wango muwala kusibulo gendo fumbe kusibula nine sanyu naye numwa olw'omukwano gwaffe 17 Mbaba tusale nsawo naddala babbi mu linnya ly'okusuubula mwebale nnyo mwebale kunyaga mutuguza mpewo naye bizimbe muzimbye motoka muvuga za bbeyi maama fe tuyombe sakkubo tetulikayamba yenga tulabye nakusomwezi 17 Atadde munyambe byesimanyi munnoŋŋamyenga kiriba kibi nga bansekerera mbulirabe bwe lyakula omuwawa bazadde munyambe byesimanyi munnoŋŋamyenga kiriba kibi nga bansekerera mbulirabe bwe lyakula omuwawa Nze Sylvia Kuliva. 17 tuli ku Selena. Tuwagire Buddo ngeweze emyaka 25 mu kisawe. Wenna abaasomerako e Buddo, abataasomerayo naye nga muli bazadde e Buddo, abaali abazadde abaavaayo, abawagizi bafa ab'enjawulo mu masomero, agamasomero agali eyo nga gaagamba nti bannange nga Buddo eyimba naffe katuyimbe. Mbakunga, mbakoola, mubeerewo nga 17 ku Serena Hotel Kampala. Serena Hotel wa matwe sangeyo eno Buddo concert matu ya kuyugumya omutono omukulu abonno tobalekayo tiketi we ziri munnange tozisubwa baba omuntu omu eyo ebera ya 10 ate meza nayo ebera ya busatu nga 17 omwezi ogw'omunaana entande yange nti bannange tubeereyo kukaba kawaffe bingi biwona enyota n'enjala nebiwona tulinnyane ku miti olusokule ngerako banange abasoga mwena mwena mbeta banange nze nsomera wano ku Buddo Senior Secondary School ndi mwana waimwe weyo banange mwide ngai 17 August tujaba wale ku Kampala Serena Hotel banange mwide omuntu omulala ojasasula emitwalo 10 jonka ate emeze y'abantu A10 mujasasula obukaire busatu banange mwide mubone abaana nga bemba obaire totubonanga ku live nga twemba ida nkobye ido obone banange tujabayo n'abembini abandi abatuwerekeireku sindi wo mwidi azawi omubonangaku ekindogere kindekeki banange mwide mwide mujobo n'abananga bakina obona omwana nga ayemba obona omwana nga actinga nkobeki banange mwide bona bona tujabayo mu full package mbeta banange mwide tuveyo tusanikwe walalanga tuweza emyaka abini Neji mukisawe ky'okwemba banange mbeta mwena mwena mwide tuveyo nsigaire nga nize na Kalvi Victor Mary mbeta banange mwide tuveyo Kampala ngai 17 August